Neesiimye okubeerako nammwe. Eno ya lipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Omwaniriza Bulira Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunuulira ekifaananyi kya Ssemugenze ekikubira ku Ssemazinga Africa, kiraga nti omukubo gw'enkuba gusasaanye mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga lwaki tufuna enkuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Ku makya mu masekkati tusuubira enkuba okutonnya ng'erimu n'okukwatibwa kw'eggulu e Nakasongola, Mubende, Masaka n'e Kampala. Ebuvanjuba tusuubira enkuba okutonnya e Jinja, Soroti ne Tororo tusuubira akasana okwaka nga bwekakubakubamu. Ebuvanjuba tusuubira akasana okwaka nga bwekakubakubamu e Masindi, Kasese, Mbarara ne Kabale tusuubira enkuba okutonnya. Bukiikakkono tusuubira akasana okwaka nga bwekakubakubamu. Olweggulo mu masekkati tusuubira enkuba okutonnya ng'erimu n'okukwatibwa kw'eggulu ku diguli za 26 e Masaka, 26 mu kibuga Kampala. Buvanjuba tusuubira enkuba okutonnya Jinja ne Tororo. Soroti egenda kubeera ku diguli za 30, tusuubira akasana okwaka bwe kakubaakubamu. Ebugwanjuba tusuubira okuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi nga Masindi egenda kubeera ku degrees 28. Buvanjuba tusuubira akasana okwaka bwe kakubaakubamu ku degrees 30 Kotido ne Kitugumu. Ebyebunaayira tusuubira akasana okwaka e Cairo ku degrees 33. Ebyo sodo batuusaako oba kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku embeera y'obudde mweraba.